Nake nezula mune nyama ti mukamba ngoli wachita. Nompa machine ezechu sazoka. Bogenda komo wino wali nali nzeewo. Baina ebyuma mu kisenyi ekikuba obulo amannyo malala ekyemberenge asoli kiki ekikuba entungo ekikuba birala binna birala empirivuma kikuba emwanyi naye gwe wekka Katonda gwe yatuwa system ey'amannyo haleluya era mutu atategeera Katonda tikatonda kusaza yakuwa system y'amannyo galiya amenvu nga togakyusiza nosaamu vakedo ne gakola ne bw'obigattalumu vakedo n'emberenge era gakola so nga ne gyengenda mu saluuni balina namba esala buno buviiri obw'envi nazini zammwe ngumu agenda akyusa naye bino ebyange bikyuka sigiraki haleluya Chovola bakatonda yeka ya sani dogurumizibwa mu bulamu bwo. Yatambuza emmere munda omwo. Mama n'agitambuza. Oba ogenze ku kanisa oba togenze era atambuza. Nze wali olingamba nti oba nze nnaku olw'obulala baba bateekateeka emmere nga n'amalusu geereeta gokka kyulu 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 gamanya gatya gaawula. Era mbatuka nti munamulimu system eyawula nti proteins. Mwoyo Katonda mwetubererawo mwoyo ani yakuweka okuva wa in fact gwetuyina kakwate kukuzalibwa Katonda ye bintu byakulekera okulonda naye tiyakukkiriza kulonda bazaddewo aba bakuzaala obaagala batubaagala abo Katonda bye yalonda naye wulira nze nnabeera naawe mu lubuto twetukikubira amiina ekyo ate bwe wava mu lubuto agamba atya ne nkuweeka haleluya waliwo lw'otunulira ebintu be nnasitulanga okuva munda bassebo ne bannyabo Katonda ng'akuweekedde emyaka bwalaba wano wazibu n'akuyisaawo kambategeeze mukama atukuumye bassebo ne bannyabo musajja gwe Katonda olusi atuna neyewuunya weewuunya engeri gy'otofukamiddeko kusaba gy'otoyimuzisizaamu kitiibwa Katonda akutunulira neyewuunya bwewuunya ky'oli bassebo ne bannyabo ezo na pulogulaamu z'okola mukama yazikuzigozesa amiina banna mwoyo tubabakira naye wana ayogera ati mu isaa tina okutuusa mu bukadde nze nzuuyo pasita Kakeemo haleluya eyakulera nga okyali muvubuko neyaliko omusumbawo wano wamaanyi nnyo Katonda yamulira kyamukuuma ne leero fekye tuva tugamba nti mukama ekituleese kuwatulira mukama kumugamba ng'ekkanisa ng'obwakabaka bwa buganda ssaabasajja kabaka waffe amuwangaaze amukuume amuwonye amutabuse abalabe kubanga akisobola akisobola agamba tina okutuusa ku nvi nze nzuuyo era naakusitulanga era naakuwonyanga aleluya yamujjanjaba mukama akujjanjaba yamukuumanga ng'emmunye y'eriiso lye haleluya ebyo oko nno kusaba tusabira kabaka olwo nange nsaba emmekawaga ti mukama amutukuumire kubanga yabisobola lumu okumanya mukama yabisobola fe bye tukikiitana nabyo tebikola nakinako okulaba munnange nangamba ti nkubuulire wano bwe tukola wazibu toggulawo olujjinga okutte ku munyolo okuguza nkokola kokwata ku munyoro owedde kubanga omutwa gwo obweteekamu eno naye ekitugambisa nti Katonda tumusabaga nti kubanga yekka asobola otukuuma tabaagala mukama atukolera ekyo kyetusabye mu kuwangaaza mulimu okuwonya mulimu okukwetooloola mulimu okutaasa obulabenje mulimu okutaasa abalabe mulimu okutaasa ebigambo ennaku zino omuntu ayinza n'obutakukuba n'akasukira effumu lye.